Yes. Sako ne bigi chumi anamu BH ngeno Toyota Alphardi. Enono Toyota Alphardi ebadde limu nono kubaita DJ Mbazira Tone sako ne aida mugo nga bonna badda Masaka. Asente eno ebaddewo oluvannyuma lwa taxi eno okuba nti evugisiza ekimama bweto neberange Isa then maso neberange esangayo en Alphardi n'ekikuba kweta abantu nebakosebwa byansusso. Wana abakoseddwa mulimu abantu 16 abaddusiddwa mu ddwaliro ekkulu Masaka okujjanjabibwa sako n'ababiri abafiiriddewo mu Bulaga nga kutwala ne driver wa drone. Abadduukirizi banyonyodde ebibaddewo akabenje kano we kagwiriddewo. Mbadde wawo nga nyina ebintu byentikawo enkuzi entikawo ku ttiko era wabadde omulokerera era nga naye nga kamunye drone nga naye vaawa Masaka edda Kampala kati nga zeegoba waliwo ebadde kulembedde Tone nkwagaanye ennyo nga drone zeegoba era wakati nebakozesa ensuli ono n'alumba ani drone n'erumba ebadde tisa abantu n'erumba ebadde ku speedi ya yiriyiri Tone yabadde agenda Mpala ng'omukyala yaavuga tonemoka nyeva ku luguudo ya Tone netune Masaka neyeefuula bwoti omulundi gumu obwogwa okubiddemu neyimirira nziruse nembuuka mayiki nga nyengedde Tone kati mu bwangu obw'ekitalo ng'abantu bayiti nyo musaye Tony kumuva mushi munji ngo mukazi bali mu muti wa mushi butemi kati ne tuyamba Tony nateka u boda boda mu bwangu tune tutoten tumtuza ku piki tumete kivumudwa nanga Tony ali mu mbera ndi bava mu musaye mushi katwa tukakulewo zinazo kanga Tony agwama machi amanyi itumuleta nenga jja taina chategera nechi nechimazimo kutegera ngali katanda ni mutemi okumumwa wano ni mutemi wa smoke mu musayi nila kumutemi na tuwabati damage yon ne kati nukuguru kwa kono na kumuruma nyonyonyonyo vaya ayanyi bali na kakuka uwendi nenda bu musajja nga judo musayi mu face nga bali mumu umuza wansi kwa kubaga maneda ti mumu umuza wansi umutuze kupichi jokira vya nengoro yali mkuja njaba Mbazira Tone mudua lilo ya St. Joseph's Hospital Kitovu atubulidde embeera gyali mu kadde kano. Bamuleetedde abadde ali bubi nnyo yagudde ku accident n'akubawo omutwene wano ku mumwa abadde waabise ng'avaamu omusaayi tumwanguyidde ne tumuggyayo ne tumuteeka munda ne tumukolako mangu mangu yakati owaali embeera etandise okuddemu oba kati omwagwadde gwayabise era tugutunze yakati tali bubi kusinza ku mbeera gyali mu kadde era ali tategeya bulungi genda mu maaso wajjidde naye ne tumuwaayo ku ddagala n'amala tumuwaayo ne painkiller kendeza ku bulumi bajje nga ali bulumi bwa maanyi kati awo n'agenda nga dde kati sawa zino ategeera bulungi ekigenda mu maaso ate abavubuka bana ababadde bava mu ndongo bafiiriddewo mbula